Okusuula obuwangwa n'ennono kituviiriddeko okutambula mu nsi muno omuwawa. Okusuula obuwangwa n'ennono kitufiirizza nnyo ebyaffe. Okusuula obuwangwa n'ennono kitulesezzaawo ebyo bye twandifunyengamu omugaso mu maaso naye nga tetubitegedde. Omusajja akeera enkya n'aba n'omukazi eyandibaddemu omukisa gwe n'amuyita myaganya gy'engalo olw'obutamanya n'okkuzibwa omuwawa okuva mu bazadde abaakuzaala. Olw'obutamanya ensi butya bw'etambula, osobola okufiirwa emikisa emiyitirivu ennyo okuva mu bakazi ab'enjawulo bw'ozoolemererwa. Omusajja osobola okukeera enkya n'owasa omukazi, omukazi n'akusobera mu mbeera ez'enjawulo. Omukazi tasiima, omukazi bw'ogenda omugendako ekkubo liziba, omukazi buli budde yakuba emimiro, omukazi buli budde ye muyombi, omukazi bw'ogenda omugamba nti tugende mu by'emikwano eby'ekisenge gw'osanga tayagala. Abaffe ogoba mugobe. Omukazi gw'owasa ng'omwagala oba olina okubaka ebintu by'omanya era n'obimala. Omukazi asobola okuba ng'akulumye ewaka naye nga yagenda okuvaamu gwe okugula poloti eziwera 5 ozimbe mu Kampala, ogule amamotoka ensi ekwagale. Naye ng'omukazi gw'oleese ewaka wa bukwakkulizo, naye ng'obukwakkulizo obwo bwonna obumanya ensi egenda kukunyumira era egenda kukwanguyira, kubanga omusajja yatondebwa ng'alina okubako ne munne okusobola okubeera mu nsi obulungi n'okuzaala abaana abateredde. Omuntu yenna nga muwuulu mu nsi muno tabalibwanga muntu era abatajjudde. Omukisa gw'omuntu ogujjudde aba alina okubaka olubirizi lwe ku bbali. Omusajja omanya ddi nti mukazi wange omuzimu gumubanja oba emizimu gimuluma? Omukazi yenna yenna, omukazi yenna yenna ng'alumwa ekigalanga ng'ali mu maka go wamuwasa, emizimu giba gimuluma. Omukazi yenna yenna nga bw'ogenda omugendako ekkubo liziba, emizimu giba gimuluma. Omuzimu ogwo guba n'ensonga gye gukubanja gw'omwami. Era bw'ogenda okunoonyereza ennyo osobola okubeera ng'omuzimu ogwo gukubanja oggubikka oba oggwambaza oba okukyala waabwe w'omukazi. Omukazi yenna nga bw'omugendako ekkubo liziba, ako kakwakkulizo, kakwakkulizo nga bw'onoogamba nti mwana waani gw'otwala bw'otyo nga tolina kye wali ompadde, ly'ekkubo okuziba. Okitegedde? Omuzimu guba gukugamba sooka ompe nkuwe omwana wange. Omusajja bw'owaka ku mukazi ng'ekkubo liziba, ekyo kye kibuuzo ekibeerawo. Olowooza omwana talina babe? Wali ompadde ki? Mpa nkuwe, mpa bye nkubanja nkuteera omwana wange, ly'ekkubo okuziba. Osobola okuba nga tokyalanga waabwe, osobola okuba omuzimu gukubanja gubikka, oba omukazi oyo ng'olina omubikka olubugo, oba okukyala ewaabwe okutwalira maama Gomesi, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Oyinza okuba ne mukazi wo ng'avaamu embuto. Ebiseera ebisinga obungi okuvaamu embuto gutera kuba muzimu nga gubanja mukazi wo. Abakazi abasinga obungi mubawasa ne basirikira ebya mamaka gammwe ne bagaana obyogera. Tuula n'omukazi omubuuze nti wakeeyo kiki ky'omanyi. Omukazi eriyo abakazi bangi be bateeka ku busika nga bato, n'asikira ssengaawe ng'omukazi ali mu P4 ng'akyali muwala muto oba ali mu P7 oba mu siniya wano, n'asikira ssengaawe oba jajjaabwe. Kakati n'asoma emisomo oluusi ne gigaanira mu siniya 6 oba siniya 4 n'ajja afumbirwa. Omukazi natandika okuvangamu embuto, omusajja n'obonaabona n'omukazi naye ng'omuzimu gubanja ekintu kimu. Omuwala addeyo ewaka bamubuulire ebyaliwo, oba agende yeebuuze bamubuulire ng'omuzimu gumubanja akambe n'ekibbo n'olubugo. Kyokka ebintu ebyo omusajja tosaanidde kulangira mukazi, omusajja tosaanidde kusalawo kugenda kufunayo mukazi mulala. Ono omulekewo olw'okuba yavaamu embuto, ekyo kikyamu era mwongera kusiraana busiraanyi mu maka. Bakugamba bulijjo ky'olinawo ky'oba osooka okulwanirira, lwanirira ky'olinawo, kyandibanga kye kirimu omukisa gwo.
omukazi todibaga mudibage, omukazi tolekawo muleke. Wabula sala amagezi, nonya nnyo, lwana nnyo, olabiko kubera nti otereza embeere wakati wo ne mukazi wo. Era bw'onoginoonya n'ogimala, amakaga mwe gagenda kutereera n'empewo z'omukazi zijja kusiima nnyo. Osobola okuba ne omukazi nga buli lwazaala bamulongoosa emulago. Ako kaba kambe mu famire, ogwo baguyita mwambe. Omuzimu guba gwabanja akambe kaagwo emirembe esatu emabega. Nga bajjajja ba baddawo omuzimu ogwo gwabanja tebaagufaako. Ne waddawo jajjawo omuzimu ne gubanja tebaagufaako. Ne waddawo kitaawe ne basenga abe omuzimu ogwo tebaagufaako. Gwabaluma ne bayita mu mbeera yonna ey'obulumi tebaasobola kukimanya nga nabo baakula muwawa. Ne batuuka ne bafa ne bavaawo oba oluusi basenga ba mukazi bo bakaddiye. Kati ng'omuzimu ogwo gwasala eddiiro bali bwe baamala okukaddiwa guli ku mukyalawo naye nga gubanja kambe. Akambe ne kafuuka akambe nga buli mukazi w'olwatuuse okuzaala ekkubo lifunda nga ne bwe bamuwa eddagala erimenya litya. Eddagala ly'omanyi nti limenya emmumbwa ne muzikozesa ne mutambula ne mukola mutya naye ng'omuzimu gubanja kambe. Abakazi abasinga obungi bwe batera okusala mu malwaliro kaba kambe. Omuzimu guba gumubanja ekibbo n'akambe n'olubugo. Okitegedde? Omukazi oyo aba abangibwa ogenda okulima ebijja, kyokka okulima obijja tekumala, aba abangibwa akambe ng'alina okuba nako mu nnyumba. Omukazi yajja kufumba ttooke, omukazi yajja kuwaata ttooke, kyokka akambe takayina. Akambe ako kaba ka muzimu si ka mukazi wo, wabula omuzimu gubeera gumubanja akambe ako akabeera kamukwasiddwa olw'olumu akawaasengako ku mmere gy'agenda okufumbira omwami. Kubanga bw'owasa omukazi aliko empewo, ebiseera ebisinga oba towasizza oyo omuntu oba owasizza ebimuliko by'obeera osembezza ewaka. Kati akambe kali kaba ka muzimu olw'olumu akajjayo n'akawaasa ku mmere gy'agenda okufumbira bbaabwe yeggwa omusajja. Kati ebiseera ebisinga obungi omukazi bamulongoosa emulago, omusajja olw'okuba wakula muwawa, olw'okuba oli mulokole, olw'okuba okola mawoofiisi, wasoma nnyo oluzungu lwe luzungu, ng'ogenda emulago nga muteesa ne mukazi wo nti nabaana bagikyuse oba bakutula enseke oba nabaana bagiggyemu. Obwana bwe muzaddeyo obutono mu bukulu be baana b'osanga nga mwazaala abaana bana, abasatu ne bafa ne mukuzaako omu, oba abaana ne babulwa amagezi kubanga omukazi ono yali alina okuzaala omusajja n'oteesa n'omusiriwaza n'abaana ne bagivuunika oba ne bamukutula enseke. Ng'enzaalo zaazadde lubaali wabuwa ekika kye n'akunyiigira nnyo oluusi ng'aliko omuzimu gwali gunnakizaalizi. Kati gw'olw'okuba obutamanya n'omuwawa gwo n'osalawo ne muteesa omukazi bamukutula enseke oba n'abaana bagiggyemu, ogenda okusanga muzadde lyo ng'abaana abamu boonoonese ng'oluusi babuliddwa emikisa kubanga obukojja bwanyiiga, n'osanga abaana mu bukulu nga bavuga bigaali nga bayaaye nga taata wafa naye ng'ekikolimo kyava bukojja. Omukazi yenna yenna ebiseera ebisinga obungi bw'ogenda omusanga nga wansi mukalu nga wamuwasa mu maka, omukazi leka kumulekawo ogenda ofuna omukazi omulala nti olw'okuba mukazi wo akusobedde. Ebiseera ebisinga obungi tuula ewaka osala amagezi, mukazi wange bw'ati si bwe yali, ekizibu kino lwaki kizzeewo? Bagenda ne babalimbalimba nti oluusi empeke zaamira oba famire ye mubuzizza amazzi. Naye ebiseera ebisinga otuula ozuule lwaki mukazi wange afunye embeera eno. Omuzimu guba gwegasse ne maama Nanfuka, Nanfuka ye mwannyina wa Kabaka Bulamu. Okitegedde? Okuva mu kika ekyabengeye kubanga Nanfuka yali muntu n'afuuka omusambwa. Okitegedde? Mukyalawo ewaka babeera bamubanjaawo ensuwa y'amazzi. Omukyala yenna ng'abuzizza amazzi nga muli waka naye nga si bwe yali, biseera ebisinga obungi weezuule weenoonye omukyala oyo omuzimu guba gumubanja ebintu byagwo oba okuddako ewaka okulima ku bijja oba okuteekawo ensuwa y'amazzi ewaka. Abakazi be muwasa baliko ebintu bingi nnyo. Omukazi asobola okuba ng'aliko omuzimu nga jjajja mwoyo yabanga n'ensuwa ewaka ng'amazzi ganywa gava mu nsuwa. Kati nga mwe munywa ga firiji, munywa ga bidomola, mufumba amazzi ne mukuta kadomola akeeru bulungi nnyo olw'okuba katangalijja, mwasoma, muli ba luzungu, oluusi omusajja dokita mweyinulira
kumazi gafiriji akadomola kamyansa myansa bwe mufumba amazi muteka mu kadomola enyonta bwe baluma terako mu girasi kola ki kumbe omuzimu ogwajja ne mukazi wo bwe gwabanga ne bawaago gwamutekera tekeranga amazi gagunga kugasena mu nsuwa era ensuwa eyo ebe ino kubaka ekibya n'olwendo era omukyala asenesa mu lwendo n'alyoka kutera mu girasi oba n'akuwera ku lwendo y'omukyala okutuukiriza omugenzi ogwo aba alina okuba ng'anywera ku kabya okitegedde kati amaka agasinga obungi gasattulukuka amaka galemerera naye ng'omukazi gw'obadde naye yabadde ajja okutuusa ku buwanguzi osanga omusajja nga mukazi we yamulema naye ng'omukazi gwe yaleeta ewaka abonaabona naye bubonyebonye naye ng'omukazi gwe yasooka okugoba ye yalimu ebibye omuntu bulijjo abamu omukisa gwo naye obutamumanya weekanga obonyebonye mu nsi ng'era tokungudde okitegedde ebiseera ebisinga obungi mwegendereze embeera ezikyukakyuka awaka osobola okuba n'omukazi n'omuzaalamu abaana babiri oba omwana omu enzaala endala ne zibula enzaala endala bwe zibula ng'otandika okunaawuuza ebbali ng'ofunyisayo omukazi olubuto amaka nga gakyankalana emikisa nga gibula so kumbe guno omuzimu gwali gukuteegeddewo omutego otambule weezuule lwaki omwana omulala abuze ebiseera ebisinga obungi omwana buli lwabula era ebbanja eryo liba lya muzimu omuzimu oguguba gukubanja oluusi okukyala ewaabwe oluusi nga gukubanja embuzi ogitwala ewaabwe oba ente oba okukyala otwale ebyabakulu oba omuzimu ogwo nga gukubanja okugubikkako olubugo omuzimu guno emizimu egitera okukola ekintu ekyo ebiseera ebisinga obungi giba gyali migagga kati ng'omuzimu ogwo tegwagala kumala gabawa bugagga bwagwo kubanga gwe tonnaba gutegeera omuzimu ne gusooka gukuwa omwana asooka n'amuzaala bulungi ne gukuwa owookubiri n'amuzaala bulungi ne mumala emyaka esatu mu maka ng'omukazi tazzeemu kufuna lubuto nga tetemukozesa family planning ebiseera ebisinga kabonera ako bikakutuuka nga kewaka tuula n'omukazi weesondesonde bw'oba tokyalanga waabwe ogende okyale omukazi oyo mubikke olubugo mutambule ku musawo bamwambaze olubugo olw'okuba amadiini gano n'amaofiisi n'enzungu abantu abasomyeko olw'okuba ssente weeziri tebatawaana n'ebyo omusajja olugira ng'afuna muzigo omulala ng'apangisizamu omukazi omulala ng'atandika mumuzaalangamu baana abasajja abo basanga nnyo nga bafunye ebizibu bingi nga abamu bagobeddwa ku mirimu lwa mukazi gw'ayina ewaka oleeta omukazi ng'asaaga ewaka n'akufuukira ekizibu oleeta omukazi ng'asaaga n'akuleetera okwavuwala emirembe n'ennaku oleeta omukazi ng'asaaga ku mulimu ne bakugoba naye nga kivudde mu butategeera gwe bw'olaba omukazi wakafunye ekizibu osalawo kuwasa bw'olaba omukazi wakafunye ekizibu osalawo kukyusa mpisa bw'olaba omukazi wakafunye ekizibu gy'obeera yakyereetedde gwe ly'oyitanga essanyu ng'ogenda onaawuza mukazi mulala ate bw'otuuka ku mukazi omulala ate n'otandika okukola olugambo ku mukazi wo owaka nga bw'atazaalira nga bwe yakusobera ebintu ebifaanaganako bwe bityo singa obeera n'omukazi n'olaba embeera nga zikyuse bw'okoma wabeera munyiivu abasajja abasinga obungi bw'osanga obubonera awaka otandika kulangira mukazi wo nga bw'alabika nti yafuna yamusigula naye ng'oluusi ne mukazi wattu tamanyi kikireeta omuzimu ebiseera ebisinga obungi gubanja omusajja ono okukyala ewaabwe oba okwambaza okugwambaza ajjewo obwereere omuzimu ogwo bwe guliko kati omuzimu ogwo nga buli gutemba mukyalawo afuna obusungu bw'ojja ng'oleesa akaveera okutikkula ebiseera ebisinga obungi omukazi asigala w'atudde buli lw'okomawo omukazi omusanga akutte ku ttama n'olyoka omukazi n'omubuuza ki kye sikkolera wano lwaki olw'enkomawo weenyiiza lwaki onyiiga lwaki toyagala kunyumya nange n'otasobola kuzuula nti omukazi ono alabika yakyaliddwa ekizibu abakazi ebiseera ebisinga obungi lwabutoogera naye basanga embeera ey'obuzibu nnene nnyo kyokka nga gwe wamujja ewaabwe gwe wakeera enkya n'omukwana n'omuleeta mu maka go okitegedde ebiseera ebisinga obungi abakazi bano be musooka okuwasa ewaka n'asooka n'akyala mu maka go mufiirwa nnyo ebirungi bye babeera bazze nabyo abakazi be muleeta ab'omulundi ogw'okubiri ne batavaamu kalungi
Akati mulina okwegendereza ku nsonga eno wakati w'abakazi bammwe. Omukazi bw'akyalirwa ng'embeera, tomusasulangamu kuwasa mulala, tomusasulangamu kumulekawo, tomusasulangamu kumusuulawo, tomusasulangamu mwesizaako bubi, tomusasulangamu kumuboggolera. Ekikadde kye kivaamu ekipya. Omukazi w'omumaka ono olina okutuulanga mu buzibu bwe n'otuula naye ne mwogera ku nsonga ez'enjawulo ez'ekyama abajja kkubuulira bingi ebikwatagana ewaabwe. Era bw'oba obisobola n'obyenyigiramu. Ewaabwe basobola okuba ng'ebintu ebyo tebabiwuliriza ng'era tebabyagala nga tebaagala kumanya era ng'eddiini nnyingi tuula ne mukazi wo mubeereko embeera gye muyitamu, embeera gye mwetereezaamu, amaka go galifuuka ag'eddembe. Omukazi ng'aliko omuzimu nga gubadde gumubanja obubonero bungi nnyo bw'asobola okulabibwako oba bw'osobola okuyitiramu okusobola okumuzuula n'okumumanya. Okitegedde? Omukazi aliko omuzimu aba afuna obusungusungu ate ne bumala ne bwamuka. Omuzimu bwe guba gukubanja omusajja guleeta obubonero bungi bw'osobola okulabirako. Singa muzaala abaana ewaka, abaana ne babeera nga bameketa amannyo, wabeerawo omuzimu oguba gubanja ku sayidi zombi. Gusobola okubeera ogwa taata w'omulenzi oba jjajja w'omulenzi gw'omusajja eyawasa. Emizimu egyo gye gitera okumekesa abaana amannyo. Era oba olina kutambula ne weezuula gw'omusajja nannyinimu kubanga ekikubanja kirina kukwata baana. Omukazi aliko amaanyi ga Kabaka ndawula, ebiseera ebisinga obungi totera kubeera na musajja wo wuwo yekka. Ebiseera ebisinga obungi omuntu atudde mu nnyota ya Kabaka ndawula, abasajja b'obeera nabo atera okubaayo n'omukazi omulala. Omusajja gw'otera okufuna atera okuba ng'alina amaka ge. Lwaki? Nti Kabaka ndawula atera okukkira mu kabonero ak'emmunyeenye ak'omwezi k'olaba ku mizikiti. Era Kabaka ndawula yeeyisiza ddala mu mpisa ey'ekisiraamu nga bw'ogiraba. Omukazi atudde mu nnyota ya Kabaka ndawula kizibu okubeera n'omusajja n'atalowooza kuwasa mukazi mulala. Omukazi aba atudde mu nnyota ya Kabaka ndawula omuzimu oguba gukutuddeko guba tegwagala kulinnyira linnyira buli budde. Guba gwagala mu wiikisi bbiri oba ng'okikolamu waakiri enfunda ssatu. Omuntu atudde mu nnyota ya Kabaka ndawula ebiseera ebisinga obungi omusajja gw'oba naye ekyo kiseetingibwa bajjajjaabo gwe ne w'obeera nga tokyagala. Omusajja w'atera okubeera n'amaka abiri. Okitegedde? Kyokka waliwo akabonero akamu akaleetebwa omuzimu era omusajja n'atakategeera omukazi oyo n'amufiirwa. Eriyo omuzimu ogutagala kuwunyirirwa lusu lwa mukazi mulala. Omusajja singa omanya embeera eyo n'okyesalako mwatta amaka gammwe gagaggawala. Omusajja bw'okozesa empaka n'okikozesa ekifuba amaka gammwe musiraana era ne mubeera nga temufuna mirembe ne mu nfuna ya ssente n'emirimu giba gigootaanagootaana kumpi kujula kugoba ku mirimu. Eriyo omukazi ajjirako omuzimu nga gwe tegwafumbanga na mujja waagwo. Nga omuzimu ogumuliko ebiseera bye nga mulamu teyafumbanga na mujja we. Omukazi yenna buli lw'ovanga mu bwenzi n'okomawo n'olaba ng'akyuse ng'atabuse ng'anyiize naye nga gy'okoledde obwenzi tabadde eyo, ebiseera ebisinga obungi tuula wansi weenenye ekikolwa ekyo. Ne bw'oba mwenzi otya naye nga buli lw'oyenda okomawo omukazi ng'olaba akyuse oba ng'aloota ng'oli n'abakazi aloota by'obaddemu, ebiseera ebisinga obungi tuula weenenye ekintu ekyo okyejjuse oleme kukiddamu. Omukazi yenna bw'obeera ng'obadde n'omukazi omulala oba mu bwenzi, omukazi enkeera n'akuwa ekirooto n'aloota by'obaddemu byennyini musiriikirire kuba teyabaddeyo, wabula kyejjeemu bw'ejja. Bw'ozuulanga nti omukazi gw'olina mu maka ng'oggyeeko ebbuba, mulimu abakazi abamu abakola ebbuba olw'okuba akulabye ne gundi, abo si be ng'amba, naye waliwo omukazi gw'oba naye n'aloota ekirooto n'akikubuulira nga bw'okiwulira gye wabadde n'omukazi omulala firimu bw'ekyo bw'eyogera, ebiseera ebisinga obungi oba olina okumanya nti omuzimu ogumuliko tegwagala nsundala. Bw'obeeranga ne mukazi wo
obanga omuzimu gwe gumulinya ku mutwe oba ne gwogera nga gukugaana abakazi abalala gukiririzeemu guwe ekitiibwa beera ne mukazi w'omukuumagane matiro oyo ow'omukalo gwe taseerwa nsava mugumireko omuwangaalireko amaka gojja gajjamu ebyobugagga okitegedde abasajja abasinga obungi abatera okuggwamu amaanyi g'ekisajja ky'oba olina okumanya nti akasolo k'omusajja kayitibwa omulongo kasowole omukulu ate omulongo kasowole omukulu ye kabaka bulamu mu kitundutundu eky'olubereberye abasajja okunafuwa amaanyi g'ekisajja ennaku zino balanga buli musawo yenna yenna okufuna ettutumu alina kulanga amaanyi ga kisajja eddagala nti nze ndirina lwaki nti okusula obuwangwa n'ennono endwadde nyingi zisensedde nnyo mu bantu ne zifuuka ez'okumwanjo kati olwaleero oli bw'ateekawo akalwaliro ke nga katunda ddagala lya kinnansi oba habo ebiseera ebisinga obungi bw'atalanga ddagala lya maanyi ga kisajja eddwaliro lye terifuna linnya kiki ekireetawo embeera eyo ekireetawo embeera eyo nti abasajja gw'otuddemu obwa ssaalongo obwa ssaabalongo obukulu kubanga akasolo ke kazaala abaana kakati amaanyi ga kabaka bulamu seera ebisinga obungi ge gabanafuya obusolo kabaka ng'akubanja ng'atambula n'omuzimu gwammwe ogw'ekika omukulu ogwasamiranga soogera ku buli muntu nti gundi aliko omuzimu gundi aliko empewo emu njogera ku muntu ng'oliko ennyota nga naawe okimanyi nti oliko obuyinza bw'ekika abasajja bwe batyo batataganyizibwa nnyo mu maanyi g'ekisajja era nga bw'aba n'omukazi akyamukira mu kaseera kali eri omusajja atuuka ku mukazi n'alebera bulebezi ng'omukazi alina munyonyogera nnyo omusajja okusobola okuyimirira naye ng'ate okuva mu buto bwe nga si bwe yali wabula ng'embeera ye egenda emutuukako obutuusi olw'okuba ebbanja ly'alina mu bwakabaka oluusi mu kika kabaka babanja n'osanga omusajja ng'ayimirira masomi oluusi ayimirira naye nga tasobola kubeera na maanyi nga teyeereega bulungi kimala ebiseera ebisinga obungi amaanyi aganafuya amaanyi g'ekisajja abeera kabaka bulamu ng'akubanja ebintu ebisinga obungi mulina okubyegendereza okitegedde amaanyi ago gabuza apetayiti amaanyi gonna nga bwe tugoogedde apetayiti ebulira ddala okusinga ey'abakyala n'obeera n'omukyala nga bw'oteesa nti twawula ebitanda omukyala akkiririzaawo kale no mulina okwegendereza ensonga ezo ate mulina okutambula n'okumanya era mulina okwezuulanga ennyo mwegendereza ebintu by'ensi ensi sikuleekaana abantu be mubeera nabo mu maka ebiseera ebisinga mubeegendereze ayinza okuba nga yagiddemu omukisa gwo oyinza okupaala ne gundi olw'okuba yanyirira ennyo mukazi w'owaka n'omusuula ebiseera ebisinga obungi ogenda okulaba bye wagenderera nga tobifunyeemu era abasajja bangi abazze tebeeguya bakazi nga bazze bawasawasa naye nga bw'onoonya ne gw'alina kati nga naye akusobera era ng'oyogerera wamu nti bakazi kubula kyokka nga gwe yasooka ye yali omukazi omutuufu naye olw'obutamanya n'amuyita ow'ekisiraani n'amuyita omukazi ow'ebizibu teri bulamu bwangu bw'ogenda kusanga teri mukazi gw'ogenda kusanga omuwase nga talina bizibu waabwe famire ezisinga obungi amayumba agasinga obungi galimu ebizibu era ogenda okuwasawo ebizibu naawe oba wa bizibu bw'ogenda okuwasa omukazi gw'oyita ow'ekisiraani naawe oba wa kisiraani ekisiraani kiwasa kisiraani embwa ewasambwa omusezi afumbirwa musezi bw'ofumbirwa ng'omusajja ng'oli mukazi ne bakusalirayo ekitambo ky'oba olina okumanya nti ne wammwe ekitambo mu nnyumba gye kiri ekitambo kigenda wali kitambo embwa tesobola kugenda ku nte okitegedde ebiseera ebisinga obungi munoonye bakyala bammwe mubamanye ekiviirako abakazi okukola obwenzi oluusi ebiseera ebisinga obungi abasajja obutafuna budde bunyumyamu na bakazi baabwe nyumya ne mukazi w'omubuuze ky'ayagala ne bwe mubeera mu kitanda tula n'omukazi omubuuze nti gwe osinga kwagala ki nga ne bwe mubeera mu bikolwa by'omukwano olina omubuuza nti gwe osinga kwagala ki leka kusirikanga busirisi weefuula eddikiteeta omusajja omukambwe ennyo wakola okuba wasoma oleme kubangako nabyo otuulamu na mukazi w'omubuuza gwe ng'obiyita byakwesiruwaza ebyemikwano tebiriiko muntu mukulu ebyemikwano bw'obituukamu mwenna muddayo buto ne mubanga abaana abato ebyemikwano amakootigo n'amasuuti n'eddiguli olina biteeka wali kuhanga waggulu n'olugezigezi lw'olina ne gaalubindi z'oyambala
oina bisa wali bwe mutuka mu nsonga ze kisenge dayo buto mwenda mufuke bana bato mutule mwogere ku nsonga za makaga mwe mwogere ku bintu ebikusike mwogere ku byomukwano yogera nti bwe mbanko ebaseeko osinga kwagala ki ebintu byonna mu byogerengako kubanga amako kubeerawo gasinziira ku kisenge amako kubeerawo gasinziira ku byama byomubeeramu mu kitanda amako kufuna essanyu gasinziira ku byama byomubeeramu mu kitanda omukazi singa ayagala mwegatta omusajja ng'ogaana nga weeteekamu olugezigezi ebiseera ebisinga obungi mufuna ebizibu mmaka n'amako obutabaamu ssanyu omukazi waka bw'atasanyuka n'omusajja gy'olaga omusaala tosobola kugufuna nga bw'ogwagala omukazi waka bw'omuleka ng'anyiize ne ku mulimu bakama abo mubeera mu kukyankalana buli budde omukazi waka lw'omusibula nga teyafunye essanyu lya kiro ebiseera ebisinga obungi ne ku mirimu naawe tofunayo ssanyu olw'ensonga nti omukazi y'atuddemu ekitundu ky'abaana ab'olubereberye abaana be balongo b'alina wansi abaana bwe babeera nga tebafunye essanyu n'omusajja gy'olaga tosobola kufuna mirembe tulanga ne mukazi wo ne bwe mbeera mu kitanda amaka gasibukira ddala mu kisenge kubanga omukyalo oyo okufumbirwa mubeera mwajja kutta kyama muzaale abaana ekyama kye mwajja okutta kye kivaamu amaka gammwe obulamu n'obuwangazi okufuna ekyokulya n'ekyokunywa essanyu n'emirembe n'okuganja mu nsi n'emirimu okweyongera mirimu gyammwe n'emmaali okwala amaanyi gonna gava mu kuba nti muli bumu gwe taata ne maama amaka tegasinziira mu ddiiro amaka tegasinziira mu bantu amaka tegasinziira mu lujja amaka tegasinziira mu kiyungu amaka tegasinziira mu mboozi zammwe ze mubeeramu amaka gasinziira mu kitanda mutuulanga mu kitanda ne mwogera ku nsonga z'amaka gammwe n'ez'ekisenge ensonga z'ekisenge z'ensonga z'abakulu olugezigezi olulekanga mu ddiiro bw'oba oteekako gaalubindi ozirekanga mu ddiiro bw'oba wasoma olina ddiguli ozirekanga mu ddiiro amakooti go n'amasuuti obirekanga mu ddiiro okwegaggasa n'okwefuula ow'ekitalo dikiteeta abasajja abamu ewaka temulina mboozi temunyumya n'abakazi bammwe olw'okuba mubalabanga ab'owansi ebyonna mbirekanga mu ddiiro omukazi olina akadde kw'otuuliramu naye n'onyumya naye nga bw'onyumya ne bboosi wo ku mulimu omukazi n'akubuulira ky'ayagala ebiseera ebisinga engezigezi zammwe zireetera abakazi abamu obutabeeyabiza eri omukazi afumbirwa mu maka ng'alina mayanja omulongo mayanja tulina wa mirundi ebiri waliwo mayanja atudde mu bwannambi obw'olubereberye omusambwa ogutudde mu ngo ate tulina mayanja eyazaalibwa omukadde nazibanja mukazi musese yakeera nkya ng'olubuto olumuluma n'afukamira ku kkubo n'azaala amazzi eriyo mayanja eriyo omukyala alina mayanja oyo ow'omugga omusajja walemererwa okutuula ne mukazi wo naye nga mukazi wo yajja n'obugagga mu maka omukazi n'abeera ewaka ng'alina ekizibu buli weegatta naye asigala alumizibwa oluusi omugongo naye olw'okuba oli dikiteeta ewaka weeyombyayombya oba okugoka buli kimu n'odda n'obuuza buli kimu lwaki mwalesa essabbuuni eweeru lwaki temuyingiza bintu biki n'otuula ku mawulire n'otuula ku ttivvi n'otuula ku ssimu n'obeera ku watisappu n'ozivaako 9 ojja buzzi kwegatta ku makya bwe bukya nekyayo omunywa ku mulimo omukazi tafuna budde bwo omukazi alina ebyama byasirikidde amaka gonna gayimiriddewo ku kitanda mu kisenge mu byama omukazi tatuula naawe kubulya nti nze njagala kino omukazi n'ojjobeera nga weegatta naye naye ng'olina by'otatuusa ebyo nayo biviiramu abakazi okwenda mu maka abasajja abasinga obungi muvumirira nnyo abakazi nti benzi mu maka naye ng'ate oluusi mmwe mukireeta eri omukazi asirikira ebyamu ebbanga eddene n'awulira nga yeenyiyiddwa yenna abasuulako busuzi ategeera aba ategedde muve muwawa abaami n'abakyala mukuziddwa mu maka gaakula omuwawa byonna bivudde kukusuula buwangwa na nnono abaana baatuuzibwanga ne babuulirirwa basenge ewaka ne bababuulirira olwaleero mubuulirirwa basenga bakuma leediyo olw'okuba amaka mwasuula obuwangwa n'ennono empewo zakyankalana osanga taata takolagana na ssengaawo mu kyalo takolagana na kitaawo n'osanga kitaawo nga takolagana na jjajjammwe kati omwana olifuna ddi omukisa ogumanya ebintu ebyenjawulo ogumanya amaka nti bagagumiikiriza batya sijja basulako busozi weewaawo yenze omulangira jjuuko munnabuddu.